Abasawo b'ekinnansi abalina amazima mu nsi bakyalimu? Nze nja kuddamu bwe nti nti ye abasawo b'ekinnansi abalina amazima mu nsi mwebali. Wabula ensi nga bw'eri nnene, ojja kusanga nga abasawo abalina amazima batono. Naye nga si buli w'okyamye nti abasawo tebalina mazima. Abasawo abakola mwebali, era abasawo abatuukiriza ennono mwebali. Wabula ate ekirala, okukyama ew'omusawo oluusi n'alemererwa ensonga zo, ate si kye kitegeeza nti talina mazima. Okugeza, oyinza okugenda ku musawo ng'omwaliro gwo munene mw'otambulira, oluusi gwa lubereberye, n'obeerayo omwezi gumu n'oddayo, bw'oddayo bw'akukolako ng'era buli nnaku akukolako, oba nagga ateekawo kino oba ateekawo kiri. Oluusi n'ojja weekanga nga jjajja wo akugamba nti ensonga zaffe si za kuggweera awo. Kyokka ate ggwe ng'omuntu oluusi n'omukyawa, naye ng'ate bulijjo afaayo era bulijjo ayolesa amazima gy'oli era bulijjo oluusi ssente z'akuggyako nga zeezo ezitakanga. Wabula abalya mmere ebintu bingi temubimanyi era abantu abanoonya ensonga embeera ezo oluusi temuzimanya naye nga abasawo b'ekinnansi abalimu amazima era abakola kye bateekeddwa okukola oluusi ne balemererwa bulemererwa mwebali. Ekirala si buli w'olaba kasubi nti musawo. Okitegedde? Kubanga n'omuyaaye naye ateekawo kasubi. N'eyaleeta ebintu bye nga yabijinga oba kuva mu nsi ki oba mu mawanga agatulinaanye era naye ajja kuzimba nnyumba ya ssabo. Gumu ebiri nga muwulira nti essabo lyabadde gindi baalisanzemu ebisigalira by'omufu naye nga lubaale wa wano agendamu ebisigalira by'omufu. Lubaale wa wano agendamu omufu, lubaale wa wano attirwamu omuntu oba lubaale wa wano agendamu omusaayi gw'omuntu. Okitegedde? Ebyo byonna bibuuzo. Era lubaale omutuufu nnansangwa owaffe tasalirwa misaayi. Okugeza ozimbye ennyumba enkulu mu mbuga eya bajjajjaabo, oleese embuzi eh, musimba mpagi, oleese embuzi ogisalidde mu kinnya ky'embuzi ky'empagi ya lubaale, otunuzzaamu obulago obusazeeko obusaze n'akambe otunuzza mu kinnya, oleese enkoko otunuzza mu kinnya, lubaale owa wano? Eh? Njagala mugende nga mugoberera oba abazzukulu abeeyisizza batyo ku kika. Ddala ddala lubaale oyo genda ng'omulondoola yatuuka, yagguka era bw'oba musawo nga empagi y'abazzukulu eya lubaale yasalirwako embuzi kye twandiyise okuwanga omusaayi ne guyiika mu kinnya ky'empagi oba empagi eyo oba enkoko ne yeetooloolezebwako omusaayi ng'esaliddwa. Saagala bazzukulu basigale awo nga tobalondodde, balondoole omwaka guno omwaka guli olabe lubaale yakola, lubaale waali, lubaale akola, bakola. Okitegedde? Ebiseera ebisinga obungi empewo empewo teziswaza. Osobola okugenda ew'omusawo oluusi n'akola by'akoze nga si byebyo. Empewo bw'ejja tesobola kugamba nti mumugobe wano. Era empewo bw'ejja emwebaza n'egamba weebale era otuggye wala. Bw'aba Ddungu n'ayitako mu ddiiro, ejjembe lya Lubowa ne liyitako mu ddiiro ne lyebaza. Wabula mulabira ku mbeera, byonna mwabikola, emiwango mwagikola, baabatuma embuzi bbiri, enkoko, mwasalira ku mpagi. Ne mukuba eŋŋoma, ne mufumba ekijjulo, empewo ne zivaayo. Okitegedde? Wabula emikolo egyo nga giwedde, w'olabira nti emikolo gino tegyali miramu. Lubaale yandibadde mugatta, naye ogenda okulaba nga wayise omwezi, myezi 2, myezi 3, abaali bakuŋŋaana mwenna nga mujja ku mbuga, ogenda okulaba nga abamu tebakyayagala kujja. Ogenda okulaba nga abamu bakkaka bukasi. Oba oli awo bwe muba mukuŋŋaanye, ogenda okulaba nga ate mujjamu ntalo nga mwerumaaluma ebitabaddeewo, ebitaaliwo ng'omusawo ono tannajja. Okitegedde? Ekivamu kwerumaaluma, abamu essabo kulyokya. Okitegedde? N'olwekyo abasawo abamu abategeera lubaale bwe yanditambudde mwebali. Ekitundutundu ky'okusala embuzi oba enkoko wakati mu mikolo kyandibadde mu kuwanga mayembe. Ejjembe bw'oba oliwanga lyandibaddemu omukolo gw'okulisalira embuzi yaalyo. Okitegedde? Naye ekitundutundu ky'okugamba nti ŋŋenda kuwanga Mukasa, ŋŋenda kuwanga Kiwanuka, ŋŋenda kuwanga Kawumpuli, ekyo mu mpewo ez'ennono eza wano. Era ky'ova olaba nti abantu abamu oluusi bagwibwako ebizibu mu mbuga nga wayise ebbanga, abantu ne batandika okufiirawo omusaayi guli. Abasajja abo abasese tebasalirwamu musaayi. Okitegedde? Ekintu ekyandibadde ng'ekyewuunyisa ly'eddiba lya Mukasa. Mukasa ku buzaale asobola okusalirwa embuzi. Era eddiba lya Mukasa empewo bagirisiba bbisi. Akaliba ka Mukasa bwe bakabaaga ku nsolo, bakamusiba kabisi. Kyokka kirina enjawulo n'okukwata embuzi okugiteeka ku mpagi ye wali n'esalibwa omusaayi ne guyiika mu kinnya. Abantu abawanga lubaale ng'olina kumala musaliramu kisolo ne kiyiibwa mu kinnya, lubaale oyo talama. Okusalira embuzi mu mulyango, lubaale oyo talama. Ekisolo kya lubaale kyandibadde kireetebwa ne kyanjulibwa ku mpagi ya lubaale, ne kiragibwa omukulu eyakisabye, oba Mukasa, oba Kiwanuka, oba ani, oba Kawumpuli. Ssenkulu oba omuntu atuddeko emmandwa oba omukulu mu lubaale oyo n'agezaamu akambe. Akambe ako ne bakakwasa omubaazi, omubaazi n'atwala ku bbali nga asala enva za bulijjo. Emiwango gya lubaale tegyandibadde mu kusaliramu kisolo. Lubaale mungi akonedde mu byalo eyo. Lubaale mungi akonye. Era abantu balina lubaale mungi nga yakona. Abantu balina lubaale mungi nga bakoze ebintu eby'enjawulo naye nga lubaale yakona. Abantu bakoze ebintu eby'enjawulo naye nga lubaale yakona. Abantu bataddewo buli kimu, bataddemu ssente naye nga lubaale yakona. Okitegedde? Nga tonnakola mikolo egyo gyonna, sooka ogoberere obubaka bw'ofuna. Abasajja abasese tebabuuka musaayi. Abasajja abalangira tebabuuka musaayi. Abasese be baliwa? Abasese be ba Kibuuka, ba Wannema, ba Mukasa, ba Kiwanuka, ba Musoke, Bannamirembe, Bannamukasa, Bannabawanuka, Bannalwoga, Bannazibanja, Bannamusisi, Bannakibuuka. Kitegedde? Tebabuuka musaayi abasese. Abalangira be baliwa? Kawumpuli, Ndawula, Bamweyana, Kabaka Bulamu. Okitegedde? Empewo ennangira, Muwanga, tebabuuka musaayi. Okitegedde? Kale nno ebintu ebisinga obungi si bigambo, ate ensi si kuleekaana, wabula ensi kumanya, ensi kutuula kumanya. Ate ekirala, ensi si mpaka, nedda, ensi kutuula kwebuuza nti Kituufu kino? Kubanga waliwo omuntu ekintu ky'asobola okwogera, oli n'agamba nti aa, ekyo si kituufu, ewa gundi nga twakikola. Olondodde lubaale oyo ddala yagenda mu maaso? Lubaale oyo mulamu? Okitegedde? Okay, olwaleero asobola okuba mulamu, kyokka lubaale bamuyita kyefuula. Olwaleero lubaale asobola okukusanyusa, naye n'otamanya nti kyenkoze kikyamu. Enkya n'ojja osanga ng'embuga egudde, ng'embuga eserebye, ng'embuga efuluse, ng'embuga eweddemu abazzukulu. Abasawo bangi abagwiriddwako obuzibu obwo, era abasawo bangi be tusanze nga yagwirwako obuzibu obwo. Okitegedde? Nakuga nti embuga ensobedde, emisambwa ginsobedde, abazzukulu tebakyatuula. Abazzukulu baabanga bangi, naye kati abazzukulu sikyabalaba. Omuntu bw'atyo otuula naye n'omubuuza entandikwa y'okusamirira lubaale oyo. Ogenda okunoonyereza nga entandikwa y'okusamirira lubaale oyo etutte emyaka emabega 17, ng'era ekintu akiruddemu era nga mukugu. Kyokka ng'ekimukuba si bisobyo bya lwaleero, wabula omusingi gw'okuwanga lubaale oyo gwe gwamusuula. Era nga bulijjo akola, bulijjo anoga ssente, bulijjo abazzukulu bakyama, bulijjo akebera era alagula era avumula. Kyokka ne wayita ekiseera embuga n'egenda ng'eggwamu amaanyi, oluusi n'alowooza nti alina bye yasobezza. Kituufu, oyinza okusanga ennamba esinga ng'esobya. Abasawo nabo bantu, abasawo nabo balina obutonde, nabo bagwa mu nsobi. Oyinza okusanga nabo basobya, kuba okusobya kwa buli muntu, tewali atasobya. Omukazi omwenzi baali bagenda kumutta, Yesu n'abagamba nti atakikolangako amukuba ejjinja. Okitegedde? Kakati ne kino nakyo bwe kiri, ne kino bwe kiri. Ebiseera ebisinga obungi, ebiseera ebisinga obungi abasawo basobya. Kyokka ate mulimu omusawo asobya nga ekisuula embuga tekiva ku bisobyo bya kaakati, nga kiri ku ngeri gye yasinziiramu ng'abangawo embuga. Okitegedde? Oyinza okusanga omusawo ng'embuga ye empagi ewunya omugere engejjo, nga bwe baasala enkoko baagikasuka ne mu kasolya, embuzi baagitunuza mu kinnya n'eyiwamu omusaayi. Lubaale oyo tasobola kuwangaalawo. Olwaleero asobola okukusanyusa n'akola, n'akusanyusa, naye jjukira ebikusanyusa oyinza okuba olabayo amayembe, Muwanga ayinza okubajja, Ddungu ayinza okubajja. Emmandu ezo nga ze zikkoyi ng'abazzukulu bakyadde. Ddungu bw'atajja amayembe ge gabawo, amayembe bwe gatajja Muwanga y'abeerawo era y'akebera. Ne zikulimba ne zikutimba bbula, n'okola n'okola omwaka guno omwaka guli bwe biti, n'ogula ne pikipiki, n'ogula n'ekibanja. Ewaka embuzi ne zibaawo nga 13. N'okola n'okola naye nga tolina kibuuzo kye weebuuza, lwaki Mukasa ajja lwa lumu? Lwaki Ndawula ajja lwa lumu? Lwaki omusambwa bwe guti sigulaba ate mu birooto ngulaba? Lwaki amaanyi agamu mu mbuga tegajja? Era lwaki bwe gajja tegalwawo? Kati abantu abamu tebeefumiitiriza. Lubaale tagaana kujja ne bw'oba ku nsobi. Tagaana kujja. Ne bw'ogenda ew'omusawo nga mufere, lubaale era ajja. Ne bwe mukola emikolo nga gyabaddemu okunaaba omusaayi, era lubaale ajja. Lubaale talina we yali agaanidde kujja. Era lubaale tajjanga ne mwewaana twagenze ew'omusawo lubaale n'ajja. Nedda, ebyo si bye bireeta lubaale. Lubaale tazibirwa kkubo. Ne bw'olinaaba omusaayi ebbaafu nnamba nga mwagenze kwaza lubaale, lubaale ajja kujja. Lubaale omu tayagala kuswaza wa musawo gye muba mwalaze. Okitegedde? Lubaale ye aba ajja kujja. Lubaale waba wakugaana kujja ajja, agaana. Ne bwe mubeera ku musawo nga mulambulukufu, lubaale nga si wa kujja tajja. Lubaale nga wa kujja ne bwe mugenda ew'omusawo nga tabimanyi, era lubaale ajja. Lubaale nga wa kujja omusawo ne bw'aba abametta musaayi ogwenkana ki, era bwe mukuba eŋŋoma lubaale ajja. Nga si wa kujja omusawo ne bw'aba abitegeera nnyo, nga lubaale akyalina ensonga ze, akyalina ebyekwaso bye. Omusawo ne bw'aba abitegeera nnyo, lubaale tajja. Okitegedde? Kale no ebya lubaale byewuunyisa. Omusawo atalina kyamanyi asobola okutuuza eddiiro, empewo zammwe ne zijja. Abazzukulu ba leero bamanyi nti okujja kwa lubaale ly'essanyu, kwe kumala, kwe kutuukiriza nti bituukiridde. Kyokka abazzukulu ba leero balina okumanya nti okuwulira empewo nga ziramula si kwe kuwangula. Aba leero balinda nnyo nga bakuŋŋaanye ng'ekika bagende ku musawo bawulire ku bajjajjaabwe nga boogera, awo ssente basasula. Kyokka bangi bakikoze era bangi bakituuseeko era empewo zizze era empewo ziramuddeko, bangi tebakifunyeemu. Nkiddamu, abazzukulu ba kaakati batudde mu nsi ey'okusoomoozebwa, bazannya zzaala. Bwe bakuŋŋaana ng'ekika, abamu bawaayo ssente ne bagenda mu kwaza lubaale oba mu ŋŋoma ku musawo yenna, naye ng'abamu ekibatutte balina essuubi nti bajjajjaabwe bwe banaavaayo embeera egenda kukyuka. Era ennamba esinga obungi bwe mutambula nga mwali kamunye ennamba, abaaleeta ebiri, abaaleeta omukaaga, abaaleeta akakadde, abaaleeta 100,000, bonna babeeramu, buli omu mu standard ye mwe yasasulira. Tolowooza nti bonna babeera bazze kusamira, tolowooza nti bonna babeera bazze kulemerako. Ennamba esinga obungi babeera bazze mu ndowooza y'okufuna jjajja bw'anajja nja mmubuulira ebizibu byange. Embeera ennyigiriza nnyo, katugende tuyite bajjajja batuzaale ogwokubiri, kye kibaleeta. Bwe muva mu kwaza ku olwo nga mwateekamu 2,000, abazzukulu ne balaba embeera nga tekyukako, abamu bakomawo lwa nnaakola ntya ku mulundi ogwokubiri. Ogwokubiri nga mukola mukola ddungu ng'ajja ng'abagamba munjokere ennyama mbawe era nga mwokya. Abamu tebafuna kye bafunye, tebalaba kyabatwala oba kyabaleeta. Ku gwokusatu abaali kamunye mugenda okulaba nga ku musawo muzzeeyo 7. Lubaale kye ki? Lubaale bugumiikiriza, lubaale bukozi, lubaale gannyana ganywebwa muwangaazi. Ate lwoya lwa munyindo olwejja wekka. Lubaale kusonda, lubaale kuwaayo. Lubaale si kweganya, lubaale akebera mitima. Omutima gw'omuntu ogutawaayo na kwagala, singa omuntu taba na laavu mu ekyo ky'akola, ne lubaale bw'atyo bw'abayisa. Abakola lubaale balina okuba ng'omutima oguwulira nga bw'oguwulira ku mukazi wo oba akawala k'okwanye. Kye bayita laavu, okufuna laavu ku misambwa, okufuna laavu ku bajjajjaabo. Akawala nga wakakakwana ka nnaku ssatu, omukwano gw'okawulirako n'okasuubiza nti omutima gwange omutima gwange gukondera mu gugwo, n'ekyo lubaale ky'ayagala oyatule mundaayo mu mutima gwo. Okitegedde? Kyokka ennamba esinga bakola lubaale wano bamukola lwa buzibu, era abantu abamu batambula ku basawo lwa buzibu. Era abasawo bonna bali mu nsi muno nze njagala okubagamba, si bonna nti si buli muntu akyama ewuwo nti osobola okumuwanguzisa. Omusawo omuganda wenna oba omusawo w'ekinnansi wandikutte bino wammanga. Si buli gw'olaba akyamye ewuwo nti empewo zimuluma nti osobola okukola lubaale we. Eri omuzzukulu ajja ng'alaajana naye nga ekimuleese okukola empewo bbaawe yamukyawa. Eri omuzzukulu ajja ng'alaajana naye ng'ekimuleese okukola empewo yabulwa amuwasa. Eri omuzzukulu ajja okukola empewo naye ng'ekimuleese alina ekizibu yabulwa omukazi gw'awasa. Abantu abasinga balina ebizibu ebyo. Bwe nnaakola lubaale nnaafuna omulimu. Tebakola kati kino njagala kikkaatiriza kyo nga kyo era njagala mukiwulirize. Ggwe wenna amanyi nti oliko empewo, ggwe wenna amanyi ng'oyagala okutereeza lubaale, ggwe wenna ng'era onoonya akutereereza lubaale, oba musawo abeera wa, oba oyagala kujja mu lubiri lwaffe, wenna ng'omanyi nti oliko lubaale oyagala kutereeza lubaale. Lubaale bakola lubaale nga tosuubira. Kyekintu kye bayita lubaale. Buli lw'okola lubaale ng'omutima gwo gukulengeza eby'omu maaso akulema. Akola lubaale kola nga tosuubira mpeera. Lubaale ng'anaakuwa tebamusaba. Lubaale ng'anaakuwa tebamukaka. Ntumirako nnyo abantu abafukamira ku mpagi za lubaale oba ku byoto bya lubaale naga nti bajajja mbasaba ssente zisobaasobaganye ng'obugulu bw'eggongolo. Oyo si ye lubaale. Lubaale tagaba bw'atyo. Amajinni ge gagaba bwe gatyo. Ebyokola bye bigaba bwe gatyo. Illuminati y'agaba bw'atyo. Bw'ogenda mu majinni go gajja kugamba nti tukuwadde ennaku 9 kasita otuukiriza ebisaanyizo byago. Illuminati bw'aba nga gy'ali nga mutuufu, simanyi oba gy'ali, naye bw'aba nga gy'ali nga mutuufu, singa otuukiriza emigenzo gye bakugambye, oyinza okulaba mu mwezi gumu ng'oli mugagga. Kyokka ssente ezo ziggwaawo, ezo enjingo obujinzi, ezo ez'amaanyi agatali ga kika, ziggwaawo era zifa. Waakiri omuzadde bw'ozifiiramu n'ozireka oba n'oleka ebizimbe bya kalina, abaana babigabana tonnavunda ne bisaanawo kubanga tebyali bya kika, lubaale wammwe si ye yabikola. Mugende nga mugoberera abaana b'abagagga abasinga obungi, emisango giba mu makooti okugabana ebibanja. Okitegedde? Okutandika okukaayana ono omwana kitaffe teyamutulaga tazaalibwa muno. Ne bakaayana ne babyekomya. Kyokka buli agabana eky'obugagga kya kitaawe atunda w'agabanye. Okitegedde? Waliwo emmaali nga kitammwe yalina ssente naye ng'emmaali teyali nnamu. Okitegedde? Abaana ne mulaba nga mukyoppa nga mulina kwerwanako. Nga kitammwe bwe yamanya nti lubaale si mwangu, yasalawo ayite mu kkubo eryangu era n'afuna obugagga. Kati buli mmaali gy'olabanga tenywedde nga kitammwe abadde mugagga nga yafa naye nga mwagabana ebintu buli omu n'atunda ebibye, omanyanga nti kitammwe ssente ze yalina tezaali nnamu, yalina ebyama bye wakati mu kufuna ssente ezo. Kubanga si buli muzadde nti ojja kusanga anyumya n'abaana be ebimukwatako. Byama bye oluusi ne mukyala we oluusi yekka. Okitegedde? Akati mulina okwegendereza. Omuntu wenna ng'omanyi nti oliko lubaale, oliko empewo era ng'owulira olina essalira ly'ozitereeza, genda ng'ogenze kukola lubaale, genda ng'ogenze kwerekereza, genda ng'ogenze kweresa. Ensi ewooma ng'ettabbo. Genda ng'amalala gakuweddemu, genda ng'ogenze kutereeza ekyo. Okutereeza lubaale si nnaku 2, si nnaku 3. Ntumirako nnyo abantu abaaza lubaale, lubaale n'ajja n'asaba essabo, lubaale n'ajja n'asaba embuzi, lubaale n'ajja n'asaba bino, bampe effumu lyange nze, bampe endeku yange nze, mwampa mwenywera. Lubaale n'ajja n'asaba ebintu ebyo. Oluusi muli ku musawo, naye ne mugenda eka ne musaawa ewantu, lubaale ne mumuwa ennyumba, ne mugula embuzi gye baabagambye, biki ebintu ne mubigula. Mbatumirako nnyo kuba ye lubaale Eva buli lwajja ku muntu ajja kugamba tetulina we tuli, tuli mu nkoola, mutujje ebweru, mututeerewo ennyumba yaffe. Kyokka mwagenze mu kwaza temwamaze kutuula buli omu kubuuza munne nti oloota ki. Endooto ze zirimu lubaale. Okitegedde? Ebyama bya lubaale omuntu ayita nabyo. Teri muntu ajja bitaganjula abimaleyo nga bw'obifuna ku mutwe. Ekyo abantu kibalemye okumanya. Oli ne bw'aliba alinnyisa atya jjajja naye nga tamaze kumanya biki ebifa ku mutwe gwo nga weebase, aliwo asiwa nsaano ku mazzi era talikuwanguza. Okitegedde? Ekirala, abantu abatambula ku basawo mumanye bino. Eriyo abasawo abalina amazima mu Uganda muno, mwebali ate bangi nga balina amazima. Eriyo abasawo abakola kye bateekeddwa okukola era abatuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe. Omusawo nga wa mazima asobola okukulootera ekirooto kubanga oba wava eno nga tomanyi n'ogenda mu mbuga eyo, amakulu gali nti nzize nga nsaba kunzaala, empewo za wano nsaba mutabagane n'ezaffe mu nzaala ogwokubiri naye mbonaabona, kye kindeese bye bigere bino. Ebisigadde byonna okwolwo basobola okukolako ne bakunaaza biki n'odda ewuwo. Olw'ekita ky'omwenge kye wateeka mu mbuga omwo, ebiseera ebisinga obungi empewo zaamwo zigenda kutandika okwogerezeganya n'ezizo. Omusawo asobola bulungi nnyo okukufunako obubaka era n'okola ky'oteekeddwa okukola. Okitegedde? Omusawo akukolako asobola bulungi nnyo okukufunako obubaka era n'obuteeka mu nkola. Okitegedde? Njagala tuwulirize omwami ono. Njagala tuwulirize omwami ono obubaka bwe oba ekibuuzo kye. Njebaleko Mulangira Jjuuko. Kaakati nyongereza ku kibuuzo kiri eri ekya eky'obubaka. Ssebo. Omusawo akukolera ensonga Ssebo. asobola okukufunako obubaka oba asobola okukulootera? Kakati omwami ono abuuza ekibuuzo nti omusawo akukolako oba omusawo akukolera ensonga kisoboka asobola okukulootera? Okitegedde? Ekibuuzo ndowooza buli omu akiwulidde bulungi. Ssebo tuddiremu. Njebaleko Mulangira Kale ssebo. Jjuuko. Kaakati nyongereza ku kibuuzo kiri eri Ssebo. ekya eky'obubaka. Omusawo akukolera ensonga asobola okukufunako obubaka Ssebo. nga buli kye mugenda okuzzaako yakifunye yakikufunyeeko mu bubaka nga ggwe tonnafuna bubaka obwo, then ne wayitawo ebbanga ng'obubaka obwo abukunnyonnyodde naawe n'olyoka obufuna, oba nga obubaka bwe yafuna mumaze okukola ezo ensonga oba kijjulo, then kati naawe n'olyoka ofuna obubaka obwo, kikkirizibwa okukola emikolo oba ekijjulo oba okubaako kye mukola omusawo yafunye obubaka nga gwe tonnabufuna? Okay. Ebibuuzo nga bino mbyagala nnyo. Twasookedde ku basawo ab'amazima n'abatalina mazima. Ne tubagamba nti abasawo abalina amazima bangi mu Uganda wano, ate n'abatalina mazima mwebali. Kubanga si buli omu nti atuukiridde. Mulimu abasawo bo abanoonya obunoonya ssente, ate mulimu abasawo nga ye talinaawo lubaale. Kyokka abasawo abalina lubaale mwebali era bangi. Okitegedde? Era amasabo mangi mu Uganda wano, amasabo amatuufu mwegali. N'abasawo abatambulira ku nnono mwebali. Era oli tavangayo n'akugamba nti abasawo babbi. Oli tavangayo n'akugamba nti abasawo bayaaye. Oli tavangayo n'akugamba nti abasawo tebaliiyo ne lubaale taliiyo. Obwo babulimba, ensi y'emyoyo weeri. Ate n'abasawo abasamidde lubaale mu bulambulukufu weebali, mwebali. Eyo yonna gye mutambulira eyo mubasanga. Lwakuba abazzukulu abamu temubawa buwi budde. Naye mwebali abamanyi ensonga. Kati omwami ono abuuza nti omusawo asobola okufunako ekirooto era n'oteeka mu nkola ebyo by'aloose naye ng'abifunye ku ggwe? Ye, kisoboka. Omusawo bw'aba ng'ali ku nnono, kakati kati kankubuulireyo akantu kamu. Ku musawo oba mu mbuga yonna oba mu lubiri lwonna embuga bagisoosa kita. Yenjogeza ekita ky'omwenge. Embuga yonna yonna kino ekintu mukigenderere k'obeere musawo. Omuzzukulu yenna ng'oyagala okumanya ebyama ebimukwatako nga tannakola bintu byonna, omuzzukulu yandibadde asooka kugabula ekita ky'omwenge mu mbuga omwo. Naddala ng'omuzzukulu ajjidde ku nsonga z'abajjajja oba okwetereeza oba okwezuula oba okutereeza lubaale. Omuzzukulu yandibadde amala okugula ekita ky'omwenge n'akyanjula mu mbuga enkulu oba mu kasubi enkulu ey'omu mbuga omwo kw'oteeka obuyinzayinza obulala n'agabula ekita ky'omwenge, kubanga ekita ky'omwenge buli lw'okireeta mu mbuga omwo osaba n'ogamba nti kaliba kata akaligenda embuga okuwaaba. Bajjajja bakama bange nange ndeese ekita ky'omwenge kino kite ensonga zange, kite ebyange byonna ebyesibye wamu ne bajjajjange bambuulire kye baagala era bampabule. Okitegedde? Era eno y'enjogeza gye ndeese. Bajjajja musiime ekita kino nsaba kite buli kimu. Nzize kumanya nzize kuzaalibwa gwakubiri, abakulu ba muno mbagabudde nga nsinziira mu myoyo egyo egintuddeko gye mpita nagyo egy'ekika kyange. Abaana abalongo emizimu emisambwa wamu n'amayembe. Bakama bange bonna mwempise bempise nabo nsaba wabeerewo okutabagana wakati w'abakulu ab'embuga eno nammwe bempise nabo. Kye kita ky'omwenge. Omuzzukulu ojja kusobola okumukolako bulungi ate nga ne jjajjaawe asobola okujja n'akutuma mu bubaka. Jjajja w'omuzzukulu ono asobola okusigala ng'agaba obubaka ku mutwe gw'omusawo ono, kubanga jjukira nti gw'obeera wazze akuterereza ensonga, era y'abeera jjajjaawo mu kaseera ako, era y'abeera kitaawo mu kaseera ako. Tewali kizira jjajjaawo kumutuma bubaka bukwatako. Kyokka eky'omukisa omubi, osobola okusanga omusawo nga mufere, nga bwe wajja wateekawo 700,000, oluusi n'akukolerako, oluusi walina ekikuluma. Ate bwe wagenda n'otandika okukolaakola eno, watandika okuba nga tokyajja bulungi, ng'era takyakulaba. Kati omusawo n'atuula n'ayiiya n'agamba nti bwenna kanfumbe obubaka buno, ajja afumbe ekijjulo oba agabule ennyama ya ddungu. Omusawo n'asooka abala nti kati ninawo embuzi wano ku luggya, kati bwe namugamba nti embuzi ya 300,000, ago nja kuba nga alina, tujja kusumulula eri ku muguwa. Okitegedde? Oba kijjulo, muzzukulu namugamba nti okutegeka ekijjulo wano mu mbuga 10,000, oba bana balina byagenda okugula, tujja bigula tufisseeko. Kati bakwaba abasawo ababala batyo, ababala bwe batyo baveeko. Kitegedde?